Biwade bichaliwe bito munange ate netukulechera omukulu amanyidwa nga manyi speed eromba twala ya yirinyo. Nga tuvude na otwa tukiride. Eso twa tujivude ko nga tukira speed ya wagulunyo tonda subscribinga. Subscribinga oyingire echombo cha urugambo kalebule poko poko na mauli agafa ku baselebu amwe wano mugwangala Uganda. By the way, Lawrence Spice Dana wenjogerera ali Dar es Salaam. Ufananye wabulabye? Eso tugenda tunabulaba. Kati nawe wabulabye? Ngali nani? Ne diamond platinum skati ya newa loke waku vienga ulede ya funye dolu buton. Oli sniper shop shooter diamondi. Esunga wezo zi. Sheikh Umaru tufude jaswetu ideo witizi. Sheikh Umaru muna angeno nongatubizize bali yevyo. Utawarwe ne Tamusune Sheikh Tamusuzza. Ye Tamusuzza sityo? Sheikh Tamusuzza rwako myeo eranga Sheikh Umar tumukuletede mu full swing twakuleta Sheikh Tamusuzza mukwanjula kwa mwana mulenzi amanyidwa nga kabako roden wai kabako eranga bano wali muhane munu naye lero mbadde ne queen ne tubiyogerako twebuza okuchala kuina ki kuina ndaga muntu kuina hane munu okwanjula lako kuina hane munu kati lero nsi twebuza go kukogenda kwa ne munu wani agino jisposalinga ko mchala ngamba bantu eta go gaba counter beat kabako waizo ko amwa descende za hane munu ngalo ajisa subi kati ga ino kwata bu video luwabira asolo ebigambo si byange bigambo bya family yange kale eyo ngatuvudeyo Sheikh Tamusuzza ono munnango otalwa lwatanikira wali era mu kugula o meeting ze zo kwanjula za kabako era nga bano wali berangira wasomye duwe mfuno otampa budde ne batego kubanga ki kino kyale mesa ne Sheikh Umar kubanga amala ko mukolo gwa kabako olwala banga bawade Sheikh Tamusuzza akazindalo Sheikh Umar naza ko jambiro natamula na kwachi na agenda so Sheikh Umar ono ayayogedde lwachi aino lutalo ku Sheikh Tamusuzza era lwachi entalo ziitiridde nnyo mu bantu bano betwandi semu no amachiba mashek soka kutuseko Sheikh Umar ngayogera inside of the story because wakweta Sheikh Tamusuzza katukwetede Sheikh Umar ngayogera side of the story about ebintu bino ebyo kuba amuno be walana bevuma beyombesa kasente dini chichane singa muno kumanya dini binabena Sheikh Umar yabiyogedeko kamutuseko ate tubirenga tukomawo tugende masomo mamanyo tovao alhamdulillah mukolo guide twebaza Allah nti atugondeza obudde atugondeza embeera n'atugondeza n'abantu gye tujje okutuwa oba okujja omukyala tugamba bugambe nti alhamdulillahi rabbil alamin namwe twabadde tusuubira nti tojja kulabikana ku mukolo olw'ensonga ezimu ezaavaayo ko nezoogerwa ebbanga eyo nti Sheikh Umar yatuwa edduwa ey'okufa namu alhamdulillahi rabbil alamin kakati mwenna abali eyo abaga Sheikh Umar yasomeddwa y'omufu ku mukolo gwa munne ogwakabaka okusonda ssente tujje tumugule ansa yeeyo mugiraba ezo zedduwa z'ensoma ez'abafu abantu ne bafuna bye baagala zedduwa z'abafu zensomera abantu ne bafuna bye baagala kakati bembanga nasoma ya mufu ng'ate ensoma ya kujja kutuwa mukyala omukyala bamutuwadde ekyala alhamdulillahi rabbil alamin bw'obeera ogenze mu ddwaliro nga oyagala kuwona bakuwadde onoonya ddagala lya kuwona ne bagamba nti ena eddagala okuwona oyina kunywa nkali nga ejja okuwonya bw'oginywa nekuwonya ate oba oyina kyoyagala ekirala kakati ebyo byonna enkodomali ezo ezibadde ziri eyo nga zigamba omusajja atamanyi luwalabu yasoma dduwa y'abafu guno omwenda oba mwenda oba 12 mwena muswadde bannange Sheikh Umar tasomanga ku dduwa ya mufu ku mukolo gwa kabako nasoma dduwa ya rahma ya mukisa Allah era nakkiriza ngeri gyanukula dduwa zange giyino omukolo gwawedde omukyala bamutuwadde kati bagenze kuzaala baana kati ngenda kuwundulula dduwa endala Allah abawa abalongo mpundulule n'edduwa endala mbasabire Allah abawe ssente abagaggawaze bagyogeeyo manyi ku nsi kuno ebintu biri bibiri fena betukolerera bw'ofunamu ssente ng'omaze okufuna edduwa ya Sheikh Umar ufunye ssente kuzimbayo kayumba kugulayo kamotoka nakuwasa mukyala kati ebyo ebisinga obungi byonna alhamdulillah kabaka abirina kati bulunzi ogwange guba guwedde tulabye embago oba okwanjula kwa kabako kutambudde bulungi naye abantu ate bakujjamu obwesigwa batya nti toli musiraamu era tebakyaddamu okukola ki kugendera ku dduwazo ya alhamdulillah yabanga tebajja kuddamu kugenda wa Sheikh Umar kujjayo dduwa kati bagenda wo omulala gwe bamanyi asoma edduwa ziringa ezange gwe tolaba nti bw'oyogera ku kigambo dduwa ensi yonna Uganda yonna gwe katugamba nti twagala tusomera ku dduwa ensi okusomera ekusongera wantu wamu wa Sheikh Umar waliyo Sheikh omulala ambulira gwe waliyo Sheikh omulala naawe atudde awo andaba Sheikh Tamusuzza yabitandika abambi twatwogera ku bantu njagala oyawula abantu n'ebintu
njagala bwo boyogera ku bantu yawula abantu n'ebintu kati twogera ku mukolo ogwo abantu bategeera bwe boleeta erinnya Sheikh liwe value toteekako ate kiri ekisembyeyo Tamusuzza si Sheikh. Ebyo tobyogera ebyo byosibyagala banjagala bamasheikh abategeera nti Sheikh ayogere ongame Sheikh ugundi ayogedde bwati so ebirala simanyi biki ebyo kati Tamusuzza alina kubeera ng'ali eyo mu tumulabyeko ku mukolo anti era ku mbaga tekuba musiwufu obimanyi mbaga eno tugize tugirese kati Tamusuzza ayawule Sheikh Umaru ne bamaseeka abalala naye kino kibagamba mwenna abalabi abali eyo temungattikana bamasheikh balala banaindize ndi seeka wanjawulo bamaseeka abasinga obungi bwe bajja ku mikolo gyammwe bali mwabo muguredio bakangambe bamasheikh ababa banaddiini abasinga obungi be bajja ku mikolo gyammwe kubayita babasabiriza muba wa mafuta muba wasimanyi guno akasente bwe kati bamasheikh bonna ndio mu gwoyita ku mukolo gwe nenteeka mwezange nengula mafuta gange nenzija ku mukolo gwo gwampisa nenkuwa sente alende ku mukolo nengusasanya ko sene ne bamasheikh baffe abasinga obungi bwajja ku mukolo ajeyo n'omugula n'omuwa sente n'atuukeyo n'abasabiriza n'atuuka n'abakamula n'endala kati tunuulira lino erinnya lyoyogeza ani Tamusuzza Tamusuzza embweyo ndoza walaba nga tukuŋŋaanya sente luli ez'okujja ku mukolo ayi Allah nsaba ŋŋondeza omugagga oyo ampeeyo edola kikumi ayi Allah nsaba ŋŋondeza n'ono ampeeyo edola bannange nze ndi mu gureedi ey'abamasheikh abateeka musosa basaba kati Tamusuzza anjawule nze naye ateekewo different tutegeera akasembayo mbadde ndi wali abantu ne bagamba nti Sheikh Umar yagwamu ebiseera biri yayo kyanga bukadde kati owaayo emitwalo etaano kamukamu kale kasita ayagwamu ye ataddeyo mmeka kyoyina okubuuza bannange mukkirize Sheikh Umar ze kirasa above ekyo si kyenwanira naye nze mbadde nfuba kukola mukolo gwa muganda wange kavako neguggwa era olabye nti omwana bw'abadde awaayo gundi agambye nti ng'amazike gano amalala naye nga tuli ku mukolo kati nze nno obwongo bungenze wantu wamu nti bwe tukuŋŋaanye bwe tuti ndabawo ezzike erimu nga litamusuzza nkozi ndi Sheikh sogereyo munsaasire naye ngaera nange ndabyewo kamazike n'ebizike naye mbadde nnyina okutuukiriza olubimbi lwe nalima nga bwe mubadde muli eyo muwawala waya kusomeddwa y'abafu ololo kati nze ne mpanika emikono nensaba Allah edduwa ey'abafu gye nasomera kabako omukyala ne bamumpa kati ate mba nkyayagala ki ezo ze nsoma abantu ne bafuna abakyala ezo ze nsomera omwami atalina mukyala n'amufuna eyo gye nsoma ze muyita ez'abafu atalina sente n'azifuna ne Tamusuzza oluggi luggule kubanga ye bw'abeerawo nga ali eyo munaku mwavu omanyi ne Allah ne Qur'an yetugamba nti temusemberera nnyo abantu abanaku abanaku be baavu bw'osemberera omunaku omwavu bannanga alina ettima alina enkwe ayinenge alwaza omwana n'ayagala okujja nakonkona ojje omutwalireko omwana we mu ddwaliro naye ng'emmoloka yeerabidde nga yagiteze omusumaali wansi oba oseetula bw'oti ng'omusumaali gugifumita kati gy'emitima egyabo batamusuzza so mbasomesa nti obusiraamu buno busiraamu kwagaliza busiraamu kubeera bulungi na butayogera ngeri ya njwanjwa kakati bw'obeerawo ng'oyambadde ekkanzu ennene ate ng'oyogera ebigambo eby'ekisiru kubanga oyagala okola erinnya my friend bwe tuba tukola amannya nga nze Sheikh Umar erinnya eryange saalikola kulijja kuwalampa bannange erinnya eryange saalikola kuveeringa ojja owalampa ovuma bantu ogirabita na nakola linnya nga nzijidde mu gureedi eno kati Tamusuzza bw'aba agezaako okwerijja ku Sheikh Umar ng'alowooza eŋŋoma ntono nsaba agezeeko katono awalampa akwateko w'enzija ekigere oba kale bwe nkijjawajja kirinnye wawulire bwe kizito oba bwe kyokya amina namu